kamwaka unya yesterday in depth. Era abantu bano njja kubasaba nnyo bagende ku live ze tuba tukoze basobole okwongera okuyiga, because these are the daily problems people undergo. Kakati otekeddwa okumanya kiki ekyetaakamu okuwunya. I just want to give you just for today, naye nga mujja kuba mugenda ku YouTube musobole okumanya kiki ekireeta akamwa k'omuntu okukola ki okuwunya. One, emmere okuvundira munda. Two, okusenya n'otatukula. Abasinga obungi tukola chap chap chap, emmere eno nezitakugwayo bulungi nnyo. Nabagambe tufune flosa, tuziiseeko mu kamwa, mumanye eyo obumere buno bonna bubeere nga bufuluma. At the end of the day, ogenda kuba ng'oli mulungi nnyo ng'onyuma okutunuulira. So gezaako okunywa amazzi, kendeeza engano, tolya byenda leero, ate olina oteekamu ebigere, ate olina oteekamu kino na kiri. So omubiri gwo bwe guba tegufulumizza mmere eno, kisobola okuviirako akamu okuwunya. And also okuteekinga longa tunywedde ku mazzi.